Tia Uganda etadde wakachiko kaba minister akagenda okukola ku byenteekateekezo okuziika generali tuhirire Elly Tumwine eyafiridde mu ddwaliro lya Aga Khan e Nairobi mu Kenya olunaku lw'eggulo. Omulambo gwa generali tuhirire Elly Tumwine gukomezebwawo olunaku olwaleero era ng'ensonda zitegeezezza nti akakiiko akaba minisita kagenda kutuula olwaleero wamu n'ab'omu maka g'omugenzi balabe engeri y'okwerekeramu Jeno Tumwine mu kitiibwa. Ensonda zitegeezezza nti akakiiko kaba minisita kano kagenda kukolera wamu n'akakiiko akamaje akagenda okulembera Brigade ya Sebugwawo Serunkuuma era nga kakutuulwako bammemba okuva mu minisitule y'ebyokwerinda, amaka g'obwa pulezidenti, minisitule y'ebyensimbi n'ebitongole ebirala. Minisita w'ensonga z'ebyokwerinda n'abaazirwanako Vincent Ferreri oba Mulanga Kisempijja agambye nti gavumenti obudde bwonna bannayuganda egenda kubategeeza enteekateeka zino bazimanye. Enteekateeka tutegeka kubanga tukwataganyeingi okubaawo minisita yaffe pulezidenti nayo erina bungi bijja kubalagana minisita ya defensi n'amajeisibye ni minisitule ya defense ne UPDF nkakasa nti mu bbanga tono mujjako mufuna na Uganda bafuna amawulire nteekateeka ejja kuba ng'efulumya era abakulu bajja kugiyita kugifulumya mu bwangu. Vincent Ferreri oba Mulanga Kisempijja agambye nti omugenzi tuhirire Elly Tumwine abadde mu ssaale nnyo mu kutebenkeza emirembe mu Uganda era nti n'okutereeza enfuga egoberera amateeka mu nsi eno Uganda. Kuzaawo enkola ya demokrasi n'okuzaawo abantu okweyagala mu ggwanga lyabwe naye yennyini n'asigala nga mukozi okwokalwawo mudde abadde muweereza mulungi olaganye naye minisitule gyendimu ey'ebyokwerinda nga ye nga minisita ate oluvannyuma nga muwabuzi wa pulezidenti ey'obutebenkevu ate nakolagana naye nga ndi minisita byagulikalikya era n'alwanyisa nnyo okulaba nanyamba nnyo mu minisitule eyo okulaba nti tulwanyisa obulwadde bwa kalusu n'okugezaako okulaba nga tutangira abo ababusaasaanya n'olwekyo tumusaaliddwa nnyo. Abantu ab'enjawulo bakyagenda mu maaso n'okwogera ku mufukati Jeno Elly Tumwine nga bamwogerako mu biti eby'enjawulo naddala abo abaweereza naye. Eyaliko nnyini ntebe wa disitulikiti e Luweero Hajji Abdul Nadduli era eyaweerezaako n'omugenzi Tumwine okuviira ddala mu lutalo olw'ekiyeekera nga bali mu nsiko agambye nti Jeno tuhirire Elly Tumwine waafiridde ng'abadde ayagala nnyo Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni mukama we ateeketeeke okuwaayo entebe mu mirembe eri omukulembeze omulala kubanga babadde mu buyinza okumala ekiseera ekiwera era nti ebigambo bino Pulezidenti asaanidde abirowoozeeko nnyo. Abadde mutuufu era akyali mutuufu newankubadde afudde kubanga byo bigambo ku nsi bisigaddeko kyo kiyina okubeerawo. Watabeerawo transition period nnungi eri harmonia seredan omanya bumanya nti tuyinza okufaanana n'ensi ezenjala eziriddewo nga ziriko abakulembeze abaluddemu ate ziddamu ne ziyita counter offensive mu lutalo ne batandika okulwanagana bokka n'abokka zenaatuula ku ntebe zena naye bw'oba ng'ogitegese bulungi ne wadde bali kubanga n'abazze bali we bali awo abadde mutuufu era akyali mutu. Newankubadde ng'ebigambo by'omubuze kati generali tuhirire Elly Tumwine ebimu bibadde tebisanyusa babiwuliriza Hajji Abdul Nadduli agambye nti bannayuganda abamu balina okutunuulira embeera eno mwabadde abyogerera kubanga ebimu embeera yebadde muleetera okubyogera ng'ate ye abadde musajja mukkakkamu ng'omuntu. Omanyi bw'obanga osoma omuntu osomanga mudu mwatsinzidde omuntu era batugamba nti bw'oba ogenda mu lukiiko obunyiivu bwo sooka obuleke ebweru tebuyingira olukiiko ojja kudda bimwayombi ekiro n'omukyala ne beekanga ng'obitadde ne mu sipiiki by'olyogera kale nno n'olwekyo nno ebyo wabaddewo provocations ezibadde zivwamu nga zimutunuulira binkakasa nti kubanga yagenda okugenda okubyogera naye nabiraba wano ku tivi nti awo yabadde awalidinzi muntu ng'ali simple kaakati buno obuzinguzi obulala bwowulira bwawukagana kufa ababa bali awo nga bwamunda waliwo obudde ne bafisas abatulugunya nga nange mwendi Tumwine tabeerangamuko era simbeerangako naki na kizibu kyonna.
Generali tuhirire Elly Tumwine abadde musajja mukristaayo era ku lw'ekkanisa ya Uganda omulabirizi omubeezi owa Kampala kitaffe mu Katonda Aningitoni Mutebi agambye nti ekkanisa efiiriddwa omuntu abadde yeewaddeyo okugiyitimusa n'okubuulira enjiri ey'obulokozi. Naye nze njukira bulungi omukulu oyo Elly Tumwine baakava mu nsiko nze mu mwaka ogw'ekyenda mu ebiri nga ndi vika we Namirembe Cathedral era naye nga yayatula n'alokoka era gulo nabadde n'omulabirizi we Bishop Steven Namanya n'atubuulira nti ye bwe yali ye musumba mu kitundu ekyo tundu ebi byankole munambuulira enjiri n'alokoka ate si byokka n'ebirala byakoze ku lw'eggwanga ku lw'ekkanisa. Kale nno tusaasira nnyo famili ate netusaasira n'ekkanisa. Era ennaku ezo omwezi nga gumu n'ekitundu emyezi ebiri najja mu ofiisi nga baagala okutandika Vivo TV ew'obujulirwa nti abantu bateekwa okulokoka ng'omulaba kimuli ku mutima eky'okubuulira enjiri weewaawo nga musirikale naye byonna ne nkuweereza mu ggwanga naye ng'ate teyeerabidde Mukama Katonda. Omukulembeze wa Uganda Generali Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa bwe yabadde nga abikira ensi eno yategeezezza nti jeno tuhirire Elly Tumwine yafudde bulwadde obwa kkookolo w'amawuggwe nga CBS bwe yogeddeko n'abakugu mu kujjanjaba obulwadde buno mu ddwaliro erya Uganda Cancer Institute abakulembeddwamu Dr. Dungwenwe batubuulidde nti Uganda obujjanjabi bwe buli obw'obulwadde naye ebikozesebwa ebimu tebibaawo. Uita nje nandigambi nituina vungi na ye, of course preference tibirawo, ahina olumu, ebi sunyo kutuwa labantu webwezi. Kubako, ebi kolebua, obanga nituinza bikola. Katuali uo, okweke nenyo kwa maanyi, okosa teknoloji wawo gulungo omte tumulina, na yinga baba sao, bama nye chitagisa. Mwela mwedagala liogamba, angacho inachibaita immune checkpoint inhibitors, nosanga wanutuzili uo. Nyinga tuso ozitumene zijja naye nga olumu kiba kisaana omuntu agenda mu fasite esolo kebera ebintu fetasoa kebera. Mu mbeera y'emu Dr. Dungu alabudde nti bannayuganda basaanidde beewala ebyokulya ebimu n'enneeyisa yaabwe balina okugifuga okwetangira endwadde ezimu naddala okwewala sigaleeti ebisiikesiike n'ebirala. Embeera ezivirako omuntu okulwala ziva mu muntu yennyini ne mu environment gy'abeeramu. Ekyakisinga okakasibwa nti omuntu okunywa ennyo sigala kireeta kansa oba ebika bingi nga newa lungs mwali naye tekitegeeza nti abatanywa sigala tebayinza funa lung cancer nti oba abanywa sigala bokayibaa lung cancer toyinza ganti ensonga ennambulukufu eri bwiri evideko omuntu okulwala lung cancer. Stage omuntu kwaliko kubanga kyandibadde nti basanga obulwadde bukyali kati nga abakugu mu kulongoosa bayinza okusaba ne bagamba nti katulongoose kapaati akasooka kansa mugyewo naye ennaku zino tunoonyereza ddala tulabe engeri kansa gye yeeyisaamu n'okunoonyereza ddala okulaba ebyabaawo okuleeta enkyukakyuka ezo mu nsi eziri mu mukago ogw'obuvanjuba bwa Afirika balina eddembe okwegazaanyiza mu nsi zonna eziri mu mukago guno nga munnamateeka Najibu Kasole bw'annyonnyola. Mu nsi zino Uganda, Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi, South Sudan ne DRC yakegata ku mukago. Etteeka erikola omukago guno etteeka erya East African Community na n'etteeka erya Common Market Protocol liwa eddembe eri bannansi bano abamawanga gano agali mu mukago guno, eddembe ly'okutambula mawanga gano, eddembe ly'okukolera mawanga gano agali mu mukago n'eddembe ly'okutambuza ebyamaguzi mu nsi zina mukago nga tebafunye miziziko gyonna gyonna eri abakulembeze mu mawanga ago oba abakozi b'amawanga ago. Era singa omuntu ne yenna oba eggwanga lyonna lyonna livuula eddembe lino munnansi oyo aba alina eddembe ly'okutwala omusango mu kkooti ifuga omukago gwa East African Community, kkooti ya East African Community Court of Justice etuula mu Tanzania mu Arusha. Obwakabaka bwa Buganda busabye abantu baabwe abawangaalira e Bulaaya bakuume n'okunyweza amateeka agafuga ensi ze bawangaaliramu basobole okujja mu bantu baayo be bawangaala nabo anti bulijjo bw'ogenda e Bulyankolo toleka kambe. Bw'abadde ng'akyaddeko omubaka wa Nnaabakyala wa Bungereza mu kibuga Glasgow ekya Scotland Lord Provost Jacqueline McLaren Katikkiro agambye nti okufaananako n'Abangereza abawangaalira mu nsi endala kiba kikyamu obutagondera mateeka. Mu nsisinkano eno Katikkiro wayizzaamu ne Lord Provost Jacqueline McLaren ku nsonga ez'enjawulo omubadde n'okukubaganya ebirowoozo ku nfuga eya federo eyayaanirwa mu Buganda.
Chetufana nya Scotland, nti wadde fena tuli mu Uganda ya wamu. Na ye, waka waka wa Uganda huina inono zaavu, na hivi afayo, na hivi obusikabu wafe. Bietu lafuba nukukuma, elatu inabinji wetusoro kuhigira ku Scotland. Na dala muna kuzino kubanga government ye Bungereze ya wamu, yalekere dembe amasaza nga Scotland. Na boku bane government, beko lida kubiobulamu, kubienji giriza, bazi mbengudo. Hivyo ntwe bisinga babieko lida ko, ukujia ko, hivyo kweri nda, na nsonga za mwanga agebu weru. Haono, ugenji buno ubade burunji, tuba akobye tuiga, na fe, nga tulu ubilio kufuna fede kukame, kule yukugabano ubiyinza. Tubeko hivyo munde vya fe, yetuwe kolera. Abaganda babade banji, na imi kwa ano jabwe, vambi tundu vya Uganda hivyo, atene imu nsendala. Era bagambi tife abaddugavu tulina okwerwanako tube ba mugaso mu nsi gye tuli abo be tubeeramu kubasikiriza okwagala ffe tubeere nabo kubanga bw'obanga oze n'osenga mu nsi n'oba n'ebyomugaso by'okoleramu abo b'obeeramu baagala obeere nabo kubanga obeera obagasa. Omubaka wa Ssaabasajja e Bungereza ow'ekitiibwa Ronald Lutaaya n'omukyala Rebecca Bukulu bagambye nti enkolagana etuukiddwako wakati w'obwakabaka n'abantu baabwe e Bungereza n'abakulembeze Scotland ya kukuumira abantu ba Beene n'abakyala mu bumu. Tubadde n'omukisa olwaleero okukyaza mu kibuga Glasgow Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga ne ba minisita be tubadde tukyazibwa Lord Provost wano mu Glasgow ngoyo yakiikirira Queen mu kibuga kino batu wadde omukolo munene kintu ky'amaanyi nnyo omukwano gwe tutaddewo wakati wa Scotland ne Buganda gujja kuba gw'amaanyi mujja gulaba awangaali nnyo maaso moji. Minista avunanyizibwa ku nsonga z'abantu ba Beene abawangaalira wabweru wa Buganda ow'ekitiibwa Joseph Kawuki asabye Abaganda abali mu Bungereza banyweze n'okukuuma olulimi Oluganda kubanga lwe lulaga obuvo bwabwe ate nga bulijjo bw'ozigamira enkadde ne gy'ozimba ekulema. Bannaku balina ensonga y'olulimi lwabwe olwali lufudde kati nga bali mu kuluzaawo kiba mukisa nti Buganda ku mulembe guno wakati kyosyasikiza Mayiga ate Gamula abaddewo okugenda mu maaso gw'amaanyi okutumbula olulimi lwabwe okwogeraganye kwe tubadde nako ate awo tubasooloobyeko waliwo enkola ez'ebyenjigiriza ez'enjawulo ziri wano twagadde byonna okulaba tukoze tutya tubayigirako tuti era tufuna tutya omukago okusobola okubeera nga tufuna tutambulira awamu kuyambagana buli omu waalina enkizo twebaza omubaka wa Nnaabakyala mu Bungereza mu kitundu kino Lord Provost yakyazizza Katikkiro. Katikkiro Charles Peter Mayiga olwaleero ayolekera ekibuga Manchester okwongera okusisinkana abantu ba Kabaka omuli n'abavubuka babeeko ensonga ze baggusa mu kuzimba Buganda. Abantu basatu bafiiriddewo mbulaga n'abalala bana ne baddusibwa mu ddwaliro e Mulago mu kabenje akaguddewo mu kire ekikeseza olwaleero mu kitundu ekyerwankima mu mabira g'ekyaggwe ku luguudo oluva Lugazi okudda Ejjinja. Akabenje kano kabaddemu emmotoka nnya nambirira okubadde Toyota Hiace namba ubala nnya mwenda 01 Toyota Wish namba ubala 372 va Fuso namba ubaga 0 emu mukaga ya ne Isuzu Elf namba ubaja 81. Kitegereke senti abafudde kulika piyo perepetwa Ochola Lawrence wamu n'omwana w'emyaka 3 abadde tannategereke kamannya. Okusinziira ku ayogerera poliisi mu kitundu ekyasezibwa Butoto Eleni, akabenje kano kavudde ku motoka ya Toyota Hiace ebadde eva Ejjinja ngedde Kampala ebadde egezaako okuyisa mu kifo kikyamu bw'etyo n'eyambalagana ne motoka Fuso namba ubaga 0 emu mukaga ya ebadde eva Kampala ng'ate yedda Ejjinja olwo omugoba wa Fuso emmotoka n'emuwabako n'ayingirira emmotoka bbiri endala. Uganda esigadde mu kifo kya 9 mu nsengeka z'ensi nga bwe ziyimiridde mu kukyanga omupiira okwetooloola ensi eno ezifulumiziddwa ekibiina ekiddukanya omupiira gw'ebigere mu nsi yonna ekya FIFA. Mu nsengeka ezibadde zaasembayo okufulumizibwa nga 23 ogw'omukaaga Uganda yagwa ebifo 4 n'egenda mu kifo eky'9 okuva mu ky'8 mu'omukaaga kyokka ne ku mulundi guno esigaddeyo mu kifo ky'1 eky'9. Wano kusema zinga wa Afrika Uganda ekwata kifo kya 18 ate nga yekulembedde mu bitundu eby'obuvanjuba n'amasekati ga Afrika mu kukyanga endiba. Sinege sigadde yekulembedde mu Afrika mu kukuba omupiira ate nga mu nsi yonna kati ekwata kifo kya 18 Morocco mu Afrika ekwata kya 2 Tunisia yeyokusatu Nigeria ya 4 ate Cameroon ya 5.
Munsiyo na Brazil esigadde yekulembedde mu kuchango mpire funye obonero lukumi mulu nana mwasatu musanvu. Bubiriji ya kubiri nobonero lukumi mulu nana mwabiri mukamu. Argentina kati ya kusatu. Bufaransa ya kuna. Bungereza ya kutano. Spain ya mukaga. Italy ya musanvu. Netherlands ya munana. Portugal ya muenda. Ate Denmark yeri mu kifeche kumi. Mukatundu kuno kwe kwaffe nenoneza fe ezawano. Kabaka ndaula kana akulia yasima nye ebigambo bya Nkalubo Owoomusu okumusizawo ekifo ekitongole weyeterereza bwati okwe kumulagira ekifo ekyo akimuterewera ne Nkalubo n'atalonzalonza n'akisaawo. Kabaka ndaula kana akulia ekifo ya kisima nnyo era bwati onalagira Nkalubo abeere omuntu omutongole asima ebinnya bya Kabaka namuwa n'ekifumu kayikuzi kyabakozesanga era ng'ekifumu kino kiweesebwa kyoto ow'envubu ow'ebuyinja mu Kyaggwe. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutuusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 26 omwezi ogw'omunaana ogwa muwakanya omwaka ogw'2022. Bwelwali bweluti mu 1985 gy'emyaka 37 egyakayita, enteeseganya z'emirembe zaatandika wakati wa gavumenti ya President Tito Okello Lutwa n'abayeekera aba National Resistance Army abaakulirwanga mwami Yoweri Kaguta Museveni. Enteeseganya zino za India Nairobi mu Kenya nga zikubirizibwa President wa Kenya ow'ebiro ebyo Toroitich Daniel Arap Moi, era enteeseganya zaakulungula emyezi 3 n'omusobyo okutuusa enjuyi zombiri lero zassa emikono ku ndagaano nga 17 omwezi ogw'12/85.